Kumbe na malaika yamulabye dda. Bwe nkutegedde kwe Kyagulanyi Center mu Robert. Yeah man. Nkulaba weesimbawo wano. Yeah man. Ebintu. Yeah malaika. Yeah. Wanji Mukama ajja woli Mukama akuyita kale. No, talk about microphones. Look at it. Microphone. We want our microphones bomb class. What am I doing? Right. Yeah. Atakukwegedde bulungi. Right. Ndoze badde akuba wansi mukko. Not you. There is a microphone to tap. Hey, etamudu ya face. Hey. Yeah. Chachamoto mbayanguzi wali ya mkwendeza meza chachamoto mbayanguzi. Mkuya moti mbayanguzi ngaleza amani. Uya tumwagala nnyo. Omayo jajja ffe tumurespect. We respect Chacha. Ffenna tugenza okukola ebintu bino nga yabikolakola dda. Ate tulabidde ku ye. Tumwongere ngaleza amaanyi Chachamoti. Respect papa. Naye mmwe temumanyi. Bannange emyaka ebiri tetukola. Lockdown etonyeza. Bannange tukubye. Kalanze nyize. Naye yanyiga munnange. Nalowooza nti munnange tunaaviirayo ajja kuba akoze eki nga nenkana ku kibegabega naye era akyali wano. Kyova olaba ngezaako mugulire engatto zikola ki? Ezakalina osegera toyasamaate. Lockdown mpi. Lockdown. Kakati mwene embala zanajje embala eno. Nengena ali ku stage ewa Ambrose. Mama. Tutama nawe todanga mukutoka spira sente nawe. Tetunakola tuya sente sijja ziyolawo. Dabokwe oli musiru kuba sente. Mbagwe tosula sente wansi oli musiru. Oli musiru. Omanyi sagala bintu ebyo. Kasema okufume osirikaga nnyo mbagwe kuba sente. Mbagwe osirikaga nnyo. Nkuba sente kuba Bakuwana. Andabayo. Mbagwe nkuba sente. Labayo. Bakuwana zitukube. Tupene sente. Oweddemu mbagwe. Wamma mumpi wange jangu. Noli muhiru. Uliriza. Noli muhiru imbwe. Mulabe ebisho menma. Bana abasajja abampi tebasoboka. Kugamba mutwalo guguno gulonde kuba gwali okumpi n'ettaka yangu wa. Kirira gugu. Kulaba kujiye. Nego koyo kumanyira. This is too much. Nego okumanyira mwana. Ovuma vanyeze ngasi kuvuma. Iye bana mugambye eti. Ani wavuma obumpa okwogera. Njoke kale tatu oli muwanvu okomeno osinga. Osinga okomeno tata. Gwe ani kana kasajja kano pato oliwa. Pato. Tetugenda kuddamu kujja mu kifo kitali safe. I swear. This place is not safe at all. I swear. Mwatuganya security tight. Baba usawe bali. Police weli. Nawe atafete tiri safe. Njagala kumanya ani akubye munange nazimba bwati. Ani. Saga atumanyira. Badolo yolawe chuma. Chinumye munno. Saga kumanyira. Ani kumanyira. Ene barabambi pato. Ndabye ne pato ngejjawo wabweru kiraga wali gundi security bulungi pato. Lwaki? Era tembakiriza kuyingira kubanga singa bayingira ne basanga omwana omuto Mbarara. Siki pato aliwa pato kintu akyo kitereza. Kumanyira. Baleme kusengako musango. Newa yadalindako. Nze musajja mumpi. Omulungi ate nemanyi. Nemunange bwayagala okweraba ng'emali eyo Oyasama ki? Era wano bwe twayimbako nga tusoma mwayimba kayimba kaneeno mugera kunyimbira kamuka enjovu yakula bulungi
naye akakiira akaayo sikuzaako omukono olaba nzenyezi osinze omanya abantu abakulu balekera nnyo abaana it's okay naye osinze awo nzikiriza ne sente zebakufuye zonna mpaka emitwalo 5 gyokka esigadde zitwala zezimu bannange lockdown yatunyika twakembalagastori mwe mwali wane naye ekyali e Kampala bannange okukwata kusukka saawe musatu omusajja kuba nga ali ku promotion osigero luli wasanga nga Kampala nga bapolisi tubajoga nga bwe twagala obala ku musirikale akuba ng'ate yakaaba era kiri covid-19 obuba busungu bungi wasanga nga abasajja bali abasirikale abasooka abedda nga tubasobola nga batumanyira ffe afade kangirita wapi bebo byali nga bisibu ffe tuba tuli mwawusipate tulina basaluvado tulina bamuhanji tuli eyo munyonyo abanyankole tukuba endongo ndine munnange omanye ebiseera ebisinga mugawayi tugende nze mukola ki nze muyita mutwala emunyonyo tuliyo saluvado bebe kulu Alex Muhanji amoti ausipata abala banjenya menya bamannange ati munnange awusipate zina ndongo twagikubiranga munju nebala zonna nzigale kati tukuba endongo kumbe ndowooza waliwo mugobole ali mulokole neiba tayagala ndongo ng'akubira polisi SFC ngejja bannange bali abasajja basibu kati bajja oba pwate ffe tuli bamagye anti bantu olabye agambye atya mbate SFC polisi gweba oliwo SFC gwamanyi anti labe bebo abakika kuolaba n'atuka ne wano awantu ng'azze kubega n'alagirawo nti mbega kati munnange tuba tuli mwawusipate polisi ejja salvadata midde salvado Muhanji yasookayo ne tugamba Alex Muhanji kyakwogera nabo jangu katuga Muhanji jangu Muhanji abantu bazze no you guys wait I'll handle that kumbe basalvada amanyi bali abo bebasindika bamanki balugwala Muhanji yasooka ofuluma ekyakmalamu amaanyi salvada amulemesa I'll handle this Salvador ngata midde ne Muhanji naye anywedde no Salvador you know I'm a Nkore I can handle everything. Muhanji, idiot. Will you handle? Those are my boys. Okay, go. Let me talk to them. Okay, Salvador. Abaya akagulawo. Engwala bwekwakwa. Twawuya Salvador. Afana don't kill. Kati gwe. Amaka fananyi muri munda. Engwala eride Salvador. Oroffe. Nonnoze kale ne munnange. Mumwanja omwenge buli omwe gumukutonya wakwekweka kati bannange akamalayo kati nyamba ese ndaba box ya fiji ngaba Madrat wano jaawo nja kwekweka muno nsirikaze nga kabe yange wedde nenga ne kakati nze wempona munnange nga ngamba Chiko nakujjayo nze nga nyingira box yange ayingira box aliyo mujijukira mu firiji obumpi obumanya aka box yali babu okay kati abera mu box ebose wedde ayingira mu box wansi azira yagala kussa polisi eyingidde munda omukka mutini anyenya box mbwagibinulamu asobole omusirikale naje omusajja yakandula dobozi yabikule box omulundi gumu ng'omukulu asitamye omusajja yaleekaana ani taata w'omwana ono nempanika nenga bannange yese mbadde muno awo si bwempona obumpi bwina disadvantage n'advantage soma nebasanga malayika ojjagwani ani malayika nze yes malayika omulaba bano waliyo malayika yalwala polio kyali bannange nga yalwala akafuba kyali malayika ali mukasi musajja kale bera malayika oyagala nnyo singa nemera n'abajja bakumalamu babagusalawo adeera terazalawo muggulu bajja beekubaka gozanya n'abantu
Bozana abantu be Uganda abafirika bajja bageri mama ngaba twadde ka malaika akekisimu tata bera malaika ayi malaika ali olubuto nozo genda sala malaika yagajja olinga ebisubu by'enseno oli omwami ogaka ebisubu bimmenya tata malaika munene nozo kulode olimyamu n'olufanya bwa tata malaika ocha yasama kwa watu watusadda mu kulobo cha yasama wanyi mukama muliro rocha yasama nasirisa malaika ojago nzaye sasa mukulona na sani ani kamulete tojanyo amanyago gwani wanji amanyago gwani malaika natwamukera nasireto omulala ajapa kukakutana obutabu nze malaika we malaika yagu kobawo gwani amanyago basajja mifule nze ne fulu figa ne bajja ne balamu temwogerako mugende mugeyena kwena abagenda tubatuyawo ani gwani Chiko mubiru fulanga ani Chiko mubiru fulanga wanji mukama ogwe mukama akwetaaga ngoma tubatulyawo nazireta gwani Rubega Dikisoni Madirati nyoko oloddewa tena kuita tubatulyawo nazireta kumbe ne malaika yamulabye dda bwe nkutegedde kwekyagulanye senta mu Robert nkulaba weesimbawo wano ebintu wanji mukama ajja wooli mukama akuyita kale tulyawo nezireeta ono gwamuleta malaika ono gwamuleta ono gwamuleta ze malaika abasajja bali wano baziba leta bino tukola bikole si bya ddala leta oba olyawo najja malaika yamutegeera what's your name nange ndi muntu nti ekitalya I want to meet the Almighty God. Move away. Tell him that. I said move away. I want to see Madrat. Again. Madrat Chiko, ladies and gentlemen.